Bibiri wali. Kati n'amagezi ng'amasannyalaze ne gaba gakyankalanya oluyu ajja gwe n'oba ogeetaaga ngo Tulina obulumi ku mutima. Umar abadde atwokeza bulungi wolodi, atwokeza enzigi zaffe. Umar nga talina Bannange abakulu mwebale kumiikiriza muwulidde bannange mubeerawo ekintu mututegeeze. Mulina amaanyi nga mutandise ku Mukulu mu makereziya chairman atuswaziza ffe Abakatuliki, ate nga ye chairman wa NRM. Ffe tulina obulumi, chairman aswaziza Abakatuliki. Olaba teri asobola kuddamu kwekyo kyokka abaana bibaweemu. Abantu balina obulumi. Obadde nnyo wano, abaana baffe tunaabateekawa nga balina okukola, balina okukola. Bali wali ogenda. Hey. Alex. Abantu bonna bonna batya kamera. Esasanga yagudde ku kyula teka mudduka kamera. Galaba bulungi. Yeah, man. Kwesikidde bannange yakwata TV. Kyeya yasse omuntu Umaru. Umaru abadde naye kuva dda. Umaru ng'atwokyeza bulungi enzigi, tabbangako omuntu. Wafa ku kitundu kyaffe eky'omu Kibaati, yasooka oleeta emmotoka, era ffe tulumizibwa nnyo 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 nnyo, tusigadde mu nnaku, mu bulumi. Erinnya Nalumaga Hasifa. Nvumirira ekikolwa kino ekyagudde mu kitundu kyaffe era muluka gwaffe ogw'Emiseebe, ekyalo Ndayiga, ekyabaddewo chairman Stephen Lukundu, chairman era asaba obwa chairman okuddako, yesse omuntu. Bugenza okukeera ku makya nga omulambo guli wano mu Endayiga, tulinagwo. Kyekyavuddeko, mpulidde nti bamubye ssente n'ateebereza okulaba nti omuvubuka oyo yazitutte, naye awo tetumanyi bulungi biki bwe byatambula. Musajja tabadde na buzibu, talina mutawaana ku kitundu. Kino kye twalabye okukeera ku makya nga tugamba Umaru bamusse. Naye abalonzi beddeko baleme kugamba nti bajja kulonda, nze ndi wa NRM, balonde ng'obusobozi era balonde omuntu asobola ajja okukola ebintu ebiriyo, kuba kati oluno olwaleero ono ye chairman waffe ow'ekyalo, ate era yabadde chairman addako yeyakoze ekintu ekyambu ekiti. Kivumirira nnyo ne sikuvumirira yenna, kubanga omuntu abadde awangadde naye okumala ebbanga eryo lino okulaba nga yamutuusizaako obulabe bwe buti, bannange ekibi nnyo era tukivumirira, tukivumirira nnyo, tukivumirira ddala. Erinnya lyange nze Babire Perpetua. Chairman kyakoze kituswazizza nnyo, naddala nga ffe abakazi Abakatuliki, Ssaabakristu omulamba natta omuntu takomyeko, omukazi abadde nga amukuba emiggo egigula omutta obussi, naye yanoba n'agenda amajambiya gamujula mu feesi. Kati asse omwana gw'aleze okuva obuto, yamuleeta wano nga wa myaka nga 10, amaze amusse ng'omwana talina na kintu ky'akoze. Chairman takyalina yadde mugaso, takyategeerekeka bintu by'akola. Chairman yatumazeemu amaanyi, tetumanyi nsonga lwaki, oba chairman alina ebimukuba by'akozesa oba talina by'akozesa, tetukitegeera. Naye tubadde tusaba n'abatuuze b'emisebye ku kye balabye bakyuse embeera, kubanga balaba ekintu kisusse, obusungu butuli bubi. Okutta omwana atalina musango nga talina kyakoze n'amutta kitumazeemu nnyo amaanyi. Chairman bw'atamira aba musajja mubi nnyo, kubanga ye chairman w'ebyobuwemu, abadde akuwemula n'akuwemula okuva ku kigere n'akigaziya namu paka ku mutwe. Ayogera omukazi n'amusoma n'emimwa n'ajogera bwe yakula bw'ati n'emimwa ne wansi we yakula bw'ati. Chairman abadde yakyukira ddala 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 nga takyali chairman, n'amaka ge agoonoonye, kuba bwe yamaze okutta omuntu n'omukazi yabadde ayagala mutta, naye yennyini yamukubye, tebaasuze waka, n'omwana yamutuze obulago bwonna buzimbye, ali mu ddwaliro. Mbu yabadde atunze ekibanja n'agamba omuvubuka gwe yakubye mbu yamubbye ssente 9,000,000, naye nga ye yamukuza, yamukanikidde ebyuma, yabadde amukolera buli kimu. Ssengonzi Godfrey, Vice Chairman w'Endayiga, nvumirira ekikolwa kino chairman waffe gwenzira mu bigere. Ekikolwa kye yakoze kibi nnyo, eky'obusungu, obutafuga busungu. Era wensabira nti n'abatuuze mwenna mulabire ku kino, mubeere bakakkamu ate era mufuge obusungu. N'abantu mwenna mbakubiriza okufuga obusungu. Era ekikolwa kino kibi nnyo ekyakoleddwa ku mwana owaffe, kubanga aludde nga mukozi we naye ate ng'amukolera emirimu. Kale ono abadde ateeberezebwa okuba nti yatutte obukadde 9, tekyasoose kumuwa, waakiri yandimukutte n'amukuteeka ku poliisi okubulizibwa ne kugenda mu maaso. Kale n'ekikolwa ekyo si kirungi era nkivumiridde. Obufumbo bunyuma. Kati no Winifred Namirembe. Nze nabadde neebase, kati nga ne bajja ne mpulira nga bagulawo oyo omulenzi yennyini yaguddewo galagi, ne bayingira mu galagi, nagenza okulaba nga atandika kumukuba, mpa ssente zange, mpa ssente zange, mpa ssente zange, mpa ssente zange. Ne mpulira nga emiggo gikanyiza nange ne nfuluma. Kati badde ntuuka wano ne mpulira nga naye ampita, Maama Fiona, Maama Fiona jangu. Ne nnyingira mu galagi, n'angamba oyo atutte ssente zange, ate ssente zange nnyingi. N'ankuba n'ankuba, n'alina ekyuma, n'ankuba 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 n'ankuba, naye nga tokuba muntu. N'angamba naawe nva mu maaso kuba nja kukutemera bweru. Kati mutabani wange naye n'ajja, bwe yazze n'amukwata nnyo n'amusikako ekyo ekyuma, bwe yakimusiseeko n'amutuga mu bulago, n'atuga ng'omusajja y'atuga, n'amutuga n'amukuba ebikono, n'atuga. Ne mugamba mwana wange, n'agamba kati kangende ndeete ejjambiya. Ne mugamba mwana wange bye yantuusako wabiraba, yantemaatema dda, era tulinde tumuviire. Nga tudduka nga twebeerawo ali mu bimwanyi, tubadde mu bimwanyi, tugenza okuwulira alina omusajja gwe yabadde naye Opiyo. Nga bagenda ewa Mulokole, bagenze ewa Mulokole nga Mulokole agamba mujje wano muzeeyi, mbadde ndeese omuntu ono yanzibye sente zange 9 million. Muzeeyi n'amugamba Mulokole nti tomuleeta wano, genda omukubira omuttire ewuwo. N'asitula n'oyo omusajja Bupiyo ne basitula ne bamutwala awo mu Ndayiga ku mipamba. N'akuba nga abantu babaddewo bangi nnyo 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 nnyo. N'akuba kuba ffe twababuddeko mabega, n'akuba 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 abantu bonna nga tewali ataasa, naye nga nze neekwese, naye nga bw'andabako ajja kuntema. Ng'agamba abantu alabika n'oyo yazitutte, bayinza okuba bankoledde olukwe ne mama Fiona ne batwala ssente zange. Paka lwe yavudde awo mu Ndayiga n'ajja nga amuwalabanya n'amuteeka awo mu luggya, naye nze saatuuseewo era nakomye eri. Abalala ne bajja ne bawondera ne batuuka eri, naye tebaatuuse mu luggya nabo. Ng'atudde n'agenda mu nnyumba n'aggyayo ejjambiya mbu aboogera yaleese ejjambiya n'atuula kwennyini omusajja omuvubuka waali weebase n'abeera awo. Kati oyo Mulokole n'ajja. Mulokole bwe yazze n'amugamba, naye Steven kiki? N'amugamba, muzeeyi mbala bbiri wannoonya dda, wantandika dda, amaka gange ogalinnyirira nnyo, tambula onvire kuba naawe nsobola okukola ekikyamu. Muzeeyi n'avaawo, Mulokole naye n'atambula n'atugamba tugende, ne tutambula tudda ewaka tukuba twasuze wuwe. Kati ku makya waliwo omukyala gwe bayita kansala Nakampi n'ajja n'agamba, naye emmotoka yakye yanjiwulire saa 11 egenze, mujje tulabe. Kati kansala nayo Nakampi n'agamba waliwo omuvubuka bamuyita Sande. Kati Sande n'amugamba, Sande genda olabe Umaru oba akyali mulamu. Yagenza omukebera nga yafudde dda, era n'atusanga ewa Mulokole n'atugamba omuntu yafudde dda, munyenyeza yenna we yakaze. Tujja twatuuse wano era ng'omuntu mufu. Majambiya tondaba nze namufeesi, majambiya kutema ne mu bantu bonna tewali, buli omu yenna amutwala nga bw'ayagala. Tolina kutya nti naawe lumu alikutta? Ate yaneegezaamu dda. Kati nali nanoba okumala omwaka mulamba mbadde naakadda kuba kati maze emyezi 4. Abaana ne baŋŋamba maama adde ewaka, nkomawo, naye era nga si byangu. Omugenzi yaani? Umaru Ssentongo. Ate bbaawe yaani? Rukundo Steven.